Bana Uganda abantu siwangu kati Kazibwe Bashir ompereza message ezinti samu mirasana nti your days are numbered, my days are numbered. Who are you Bashir Kazibwe? Who are you Bashir Kazibwe? Who are you oba ondaba wano ondaba obato ondaba njagala kutegeza Bashir Kazibwe. Luno lutalo lwetulimu Bashir, bubanga wajja ku magulu ga abiri, n'ogamba owagira NUP, n'ogamba oyimiridde ku nsonga z'abantu, abantu ne bamala obudde, ne bakuteekamu ssente, ne bakulonda, gwe n'osalawo n'ogenda n'onyampa, n'odda ku nsonga z'abanyambi. Wallahi, billahi, Kazibwe ogenda tegera nti ensisi ya kusaga. Njagala okubagamba bannayuganda, mujja kutusonyiwa. Embera jetugendo kwe isamu kati. Kwanga, bwetuta kola chetu inakola kati. Museveni agenda bafu gemi yake milala abiri. Bwetuta ikoze sambera, netutu ala embera ya dimu, eyo kuwe rao kubikirila. Tetugenda kutambula. Kwanga bana basajja bajozi. Bana basajja ni baba mission, eyo kuta Robert Chagulanye Center. Bana basajja ni bafurumia vyama, eyo Robert Chagulanye Center President wa Uganda. Olina dia kuka radio na agamba anti Bobby Wine aliwa miaka 15. Who told you? Gwe ya muleta awafe kati sawa zino video lwalere tandi sai lwalere mva chitalia kuchalira abana abiri mu mwenda abali mu busibe olwensonga zegwanga. Machete ya sini mazena ye edachika abiri nga tunulide maso bwati Nese kujala shidi. Nabana abalala. Nibangamba katongole Julius Mumira Sanafu. Tuli bagumu. Neyo waluwe vikorewa. Biatula bakuma ulire. Netukwa muamanyi. Nagamba katongole. Tuli wanune tuchari solidi. Tuchari kusongezo kujako Museveni. Ntuse mukomera ne bangamba mumira sana watukuba oyogera bino togenda kuitao bafanda bamune bagamba musajja mu mulekoyo ensonga za yogera ko ntu macheta tunuli de nafulumya zika nangamba katongole Julius bana Uganda bategera obulumi wetulimu tulabe ebigenda mawulire inti bano bajjayo milioni ana masima dala milioni ana nga basajja twaba nonyesa akalu mu freedom board angatibatu wade na chikumi. Nangamba katongole tuli wano. Sekere zituluma. Obwere butuluma. Tugwawo. No sange mbuda yaka Kazibwe Bashir. Ngeri kumudala gwambizi. Ogenda wa Museveni nubiranga agenze. Aja agenze kumudala gwambizi. No sange Kazibwe Bashir. Alimu kutema ampare. Tagenda nga kukuchari lako Kenya waiza. Abana baba jamu bitundu ebyenjalo mu constituency senjalo ababaka mulize Bobby Wine astukage ndachalire ba machete nokenda mu court okubayamba teke mu kisobola nebindase bya 13 okubitwala ekitali atokisobola struggle centers mufuna milioni ya 3 milioni ana buli mwezi sikola chi ababana muba malamu amani abali makomera ababa yira wa mubiri ne baba labanga mwe mutambulanga abalangira bodi ya rutaya abali mukuona abanira mukomera lwesonga za banna Uganda.